Yes, school PROJOURN media atimoto oluvanyuma lwakachiko aka United Nations Human Rights Commission okuteka akazito kujeno Yoweri Tibabura Museveni kuchabaita human rights violations mugwanga area Uganda atimoto yetibabura aganye atimoto okusiba ezikweya kwe kusalawo atinalagira ate akachiko kano aka United Nations Human Rights Commission mugwanga area Uganda atimoto okugalawo emirimu jako okubanga kaddamo okolera mugwanga lino ekintu kino ate buli omu yakyewunyiza nnyo nagamba ate eki ekituuse mugwanga area Uganda naye nga okusinziira ku reports n'ekipapulano kiba kuntumye atimoto kye tusomyeko kiragira ddala nti abakulu baganye okuddamu renewing a contract ya United Nations Human Rights okubanga ekola emirimu jayo mugwanga area Uganda ne bagamba nti kituufu tubadde na mwebanga era mwe bali tukolerako bimutukoledde naye tekigenda kudda musoboka kola nammwe okujjako tujja koleranga wamu nga tuyita directly oba indirectly nga tukonnectinga ate ne human rights eri Maine okuva eri mu Geneva Switzerland ebintu bino ate mato abantu babyewunyiza nnyo ne bagamba akakiiko akalwanirira eddembe ly'obuntu ate lwaki oba okagana okuddamu okuoperatinga mu ggwanga erya Uganda era okusinziira ku bantu ab'enjawulo kigambibwa okuba nti akakiiko kano ensonga zaatandika mu 2021 we waliwo kye bayita general elections era mu mbeera eyo abantu bangi battibwa olwa Bobi Wine ate era mu kutibwa ne wabaawo abantu bangi abawambibwa era mu mbeera eyo General Museveni ate abakulu abannoopo ne bapetitioninga akakiiko ka United Nations Human Rights Office era mu mbeera eyo amagye ate nago ne gabrutalizing oba ne gakuba bayite bannamawulire abaali bagenze okuripootinga story eyo ate ebintu bino byonna ne bijja nga bicyankalanya Tibwabulwa ng'alabira ddala ebyomulabisa ye tabyagalira ddala era mu mbeera eyo akakiiko kano katandika okola kye bayita private investigations ate mu nsonga ez'okubanga waliwo ekitali kituufu mu ggwanga erya Uganda engeri y'amagye gye gakwatamu abantu oba bannansi ne katandika okunoonyereza naye ate kyaddaaki ye Tibwabulwa talinze bivaayo kwe kusalawo n'alagira nti akakiiko kano kagobwe mu ggwanga erya Uganda tusobole okwemalirira olw'ensonga nti tulina Uganda Human Rights yaffe wano naye nga buli omu akimanyi human rights ya wano buli omu amanyi bichi biyekola kanetolole mu katono nkomewo ne update endala ku story no PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga.